0 4 5 7 7 8 ye Brainstorm Talent Center. Osobola okugenda ku Facebook page yaffe eriko Brainstorm Talent School. Kati ndowooza ka tutandikire katutandikire wano. Watu bagamba mu Luganda nti nakubira n'omutakubira engoma n'ozina negwozaala. Omwana omulenzi Fefe Busi bye yatandika ebyokuvuma abayimbi kyokkakana abitwaliddemu ne bajjajjabe. Eyakatuuka okuba omupya ku lukalala lwabo abaddamu omwana oyo Fefe Busi ye Mese Bontwe nga naye agamba nti naye teruyinza kumuleka mabega, ayagala kulaga nti asobola naye okubira iminga n'abirapinga. Mese Bontwe yono. My name's a Black Mesa and I'm back again. Into the hoopies, you need to take me my finger. I never read that, where is that my baby? Tabu get the chip to Nigo Muka Mukazo. The book was just a family and party ever saw a ha ha. But then put the singing and Nina Mohozi. And they took the hoopies to get a good for a mozi. When you get a woman, I know. What bet you take after my guest ice cream? I know now, I never read that. Come reserving a kuvas edako. Mese Bontwe ya awamarura family liye ndala bwato ya mukaimba ko ngaita muluimu traka yenyine ya Fefe Busi sieka Abdumulasi naye echuenda mwachiri nyo ngagamba nti ayagala kubalaga ko nti ye alivaza atachita vaza taile achita ainengeri jachita agamba ayagala kubalaga nti ye muimbi asobola okuyimba muli kimu Abdumulasi na rapinga. Mama, anti biantaro. Ah, kujawara yembe. Rasa simati akute chifalu. Yakutereza abana. Yo, je. Wa. Mbakube chiboko. Tereza, Tereza Karina. Mazo kulutimbe. Dogo zirasta. Be, bibito. Twice again. Abdumulasi agamba nti akayimba akakoze jasi kulaga nti abayimbi ebyo bye beevuma bo babyevumaavuma dda si bipya.
Abdu agama naye abayimbi kale yadde bayimbi naye tabamanyi abawulira bulizi ayita simafuefu nga simanyi sagala kumanya bayimbi nenkuba ngoma nage producer yampise wizi yangu ogigwemu kuba bayimbi kyababiyimba sibimanyi mbulira fafa mbulira basogerwako simafefe kufefe busoba obugamanyi sigala bwanga Mubayimbe byani gomanyi abayimba ki abayimbe oyo hip hop rap oba gravity oba bito gwe mbuya kuba style ezo waliwo nono mwana gwe nakalaba isi famaika kumanya ani isi famaika oba ye safiki gwe mbuya fiki isi famaika kumanya famaika omulala mpulira fefe boost nakalaba wabawo nafubutuka yani waliwo afubutuka ebigambo agent byemanyi ebyolowoozi ono ye warakoso warakoso mu weekend.